omwana w'omuntu yatondebwa kubeera ng'alomba buli kaseera. Omwana w'omuntu afaayayaana okubaako waatuuka. Yensonga lwaki tulina ewantu wangi we tugamba nti nemmala ntuukaawo olaba kati nze nemmala ntuukaawo mba sikyafanansi olimba. Nze nemba n'ez'oyo mba maze. Olimba ate ojja kuba oyayaana nayo nnyo. Okusinga ne bwe mbadde. Omusajja yali akoze ssente ze ng'akoze ebyobugagga bye. Kiki ekyamuwa amatula agende mbw agenze ku investinga Kalamoja babbireyo ssente muganda wange. Obyogeza kuba tonnatuukawo. Ensoogira bakusinziira w'okola ki? Bwendi. Kubanga naawe oyina b'osinga abakubuuza lwaki okyakola ebyo by'okola naye gwe tomanyi. Anti ensi eno ya kirwanire. Ensi eno erimu ebiwayi bibiri. Erimu ekiwayi kya Sitaani n'ekiwayi kya Katonda. Biri bye wannyonnyolako. Kati Katonda oluusi asibamu. Alabe enzikiriza yaffe agenda okulaba ng'owamatuse ngandiwa ng'okiridde wanzoyizo yenaga nti obwongu ebukunda twajja kufaayaga naye kye twetaaga kiri kimu kwe kusooka ng'okukkiriza nti kano konkafunye ate osabe Mukama ako kaakakuumire. Waliwo akayimba abaana ba Hillview ke bayimbako awo emabega. Nsaba onkuumire kano kiriba kya nsonyi ng'ekinene kinnemye nga n'akatono njala ngalo. Katonda wange nkuumira. Kano kennina wadde katono kubasirira assurance tinoolwenkyala obalako kulatanidde ulira wadde katono nnyo kubasirira assurance tinoolwenkyala obalako. Omulabe wange takyasula mmanyu taata wuno ntudde naye koza wakoza bala wabala era yewera okunsuulako mulope waninze bine byanganya nakumanga bwe Katonda eyabifa bw'oba onkuumira embaga wegimpa n'ensanyuka taata naye bonna bennayita bawulira bensoma mbu banninze kunoba akalimo kafuuse akalimo oliwulira nfutte eno manya akalimo kewava kamaze okunzita sante lyange mumpadde kawala sukaali n'omusika omuleeta naye nga tonnaleeta musika kuma sukaali wange Katonda wange saba onkuumire kano kiriba kya nsonyi ng'ekinene kinnemye nga n'ekitono njala ngalo. Katonda wange era kano kennina wadde katono kubasirira assurance tinoolwenkyala obalako kulatanidde ulira wadde katono nnyo kubasirira assurance tinoolwenkyala obalako. Akanula amaaso ku bitali bibye okukakkana mpozi ng'ogenze magombe ekyamulema okufuna tayagala kulaba mulala kifuna so ne kyeyafuna nakyo talikigabanako na banne okusobozebwa kweweno tekuli ku butya bw'ofuna naye okukuuma akakatono k'ofunye wewali ensiitaano ebigambo bya wano bikambwe tekajja kusobola tekajja kumalako wakiri nfa naye bantu baffe Katonda wange era kano kennina wadde katono kubasirira assurance tinoolwenkyala obalako kulatanidde ulira wadde katono nnyo kubasirira assurance tinoolwenkyala obalako. Kennina wadde katono
too emotional. Ebingi tubyagala, but let's first have the protection for the little that we possess of now. Katonda atukuumire ekitono kye tulina nga bwe tulaajana okufuna ekinene.